gwe organ eyo babukira mbukire kwa gamba gonova mu banga olwokuba wawulira munnaye na kintu bamujjamu ensigo akati mukama one waba yetakula obanga alina alina ebintu byaliko birala nnyo bali kumboziza za famile zaabwe gwe ekidda ekijja mu bwongo obwo baagala kunzijjamu ensigo Pagamba organ ezamwe mwengaba kadama ezamwe organ babukira mbukire teri iko procedure njo bakole cross match ba taking time mukuzuro musayi tewetaga kumala kujja ko musayi obensigo esani dobate sani de kugamba go bakubukira bubukize naba kujja mwensigo mulekerawo kwesiriwaza mwe bakadama wachuli tetujja kuba olereza nga mwekola kole bintu byechalo mwekola de bintu byechibuya buya byabantu abatasoma kuwa denakam Fabavayo kubaweleza twasoma temuja tufula basiru kati mwachifula luyimba deleya kwata kusigo ya nachintu yaleta obuzibu mukama one baba akuba munnakama gwe byoddamu okweyogeza era nsigo omwana bagala muddamu nsigo noteka kuba buloga nga mwolesiza ddala obubisi obutali bugumyeko wadde nakamu mwene muvangayo nga buli mwana afunye okusomozebwa okutegeerekeka okusobola oluso okuwulirwa Obo olusi okusaanidde okutunulwamu mu ngeri endala kusobola okubanga kwamaanyi mwene musalawo kuteekawo nsigo omwana baagala mujja mu bibumba simanyi baagala mukola bino ebibumba ani kumwana baenga bamujjamu ekibumba ani ayinayo omuntu omu gwolinako obujulizi nti bamujjamu ekibumba kwegamba muvudde ku mulamwa ne mutandika kujubisa bujubisa na kusaakaanya naye temmanyi gye mukoma okola ekintu ekyo gye mukoma Okubeera nti bannammwe bangi abandibadde baterera ku mirimu gyabwe gye mukumubba ssaamu ensisi okubateekamu okweraliikirira. Okiwulira? Bannammwe bangi ababuyabuya abakolera mu mbeera eyo ey'okutya okungi n'amaliriza nga tasalawo kituufu oba nga asalawo mu nsobi ku lwaki asinziira ku ebyo bimweyogezayogeza ebyo ebitakwatagana. Otubulia. Buno waka utukeri wa bloggers na mwe bakadama, na mwe sekadama, abali aido. Kwekuli nebana abatolosa. Otubulia. Otolosa umana waba, tunomu kene nuna musente. Na malo kwate milioni bili, satu, nyatano, na azikuwa. Otubulia. Nomu ja mulaini mwaba denga ina documents. Nomu fula undocumented. Nasigaranga taina mpapula. Kurokuwa gomu funyemu. Kurokuwa ya galumuwe wezako. Because this is what you do. This is what you do. Mumulo ozoro kuwa muba wewe zako. Eh? Norecho chiwe de. Na yobe no muguri dewe kubori okubona abona. Wala mbebo na kumawango. Okutuko kufurumida mukomera. Muchile oze konga. Tona looza kulia haramu oyo. Mweba Abu Du. Simanyi bani. Abali ya Jidda. Abali ya Dubai. Abali mu Saudi Arabia. Nga gokola kwa kutolo sabana banu. Abali kuminimo jabwe. Mubutongole. Noma tuwa noba koze sa. Ebintu ebiri mu nsobi. We tekele rogendo okuoza ne sente zo zoria oshulie zo buli azamanya zo bajja konga za buli azamanya because bwo bagenze kukola nga bayina aba watu te mu mateeka nga bagenze kolera mu mateeka gono osalawo okoze so butiti zibobo bunafu bwe otaniko mu omuta wankanya ninga to muta wankanya kubwerere rogena mujja mu sente ate nnyingi embitirivu mubaleme sogena mu bibine ebitufu ebya abakoze bisobola bayambira mu contracts zaabwe ne mubaza mukubakwata ne mbaya fula undocumented ne basigalanga talina mpapula nga wakutikka butisi akolera mu risiki bangi bali kubunkenke alwala nabulwa eddagala ettuufu ku lwokubanga talina ngeri gyagenda kikolamu nga talina mpapula n'olwekyo mwekomeko mubeere ba buvunaanyizibwa tova Uganda tewakyali mawulire mbukati Mvude Uganda ngenze munsi ye Saudi nja tukeyo ndekanira abantu nga mbonye ebonye bajje banyambe bamfeeko nnyo banna Uganda babona abonera nnyo ebweru era banna Uganda babona abona babona abona ogenze to kimanyi nti babona abona mwenna mugenda mumanyi nti banna Uganda babona abonera Saudi Arabia banna Uganda babona abona kumawanga genda yo nga tolina akagogenda kuleekanira era womanyi nti ogenzeyo tegekawo gonoleekanira kuyambe Tumagame muyingire ebibiina by'abakozi nga temunnava na Uganda ekyo kyabalema okukola. Kyabalema wabula mubeera ku mikutu okwo kulinda kusabiriza buyambi azifu be musaba obuyambi be babatwala Saudi Arabia. Oluvannyuma lw'okulemererwa abo ababatwala okubawa obuyambi. Mwale mukitegeera nti eyakutwala tasobola kukuyambanga oyo atakuyinamu interest.
Twaba gamba danti mpisite kuma stowa ya nyame chuchawale motegira. Na imu sigala mugenda nga muko tesemitwe ne mutukwe ne mutaniko tulekanira. So nurecho mchikole ne chikole as you're going to respect your decision. Kansubire, I have communicated. Thank you.